tewali muntu lwagenda kutuukaga nti nze byange biwedde, kubanga buli ddala lyotuukako tukkirize tugaane bw'olisibwa wabadde eggulu. Oyinza okulaba ng'eyasigadde kyekimu kubanga kiwabadde oyagala tewakoze ki tewakifunye, naye olina achievements ze wafunye oba oliawo gwe zootalengera, ng'emu ku nsonga lwaki tozirengera kubanga si ze wali otunuulidde okufuna. Nti omuntu eyalowooza nti omwaka 2024 agenda kuba aguze ettaka azimbye n'ennyumba, bw'atazimba nnyumba n'akoma ggula poloti alowooza byaluubirira tebikoze eki. Omuntu yalowooza nti agenda kugula poloti mu 2024 oba agenda kugula ekibanja mu 2024 bw'atakituukiriza alowooza nti omwaka 2024 gumusaze, naye neerabira nti omwaka 2024 mwasobodde okukwata Rajabu n'amugja mu P2 n'agenda mu P3. Waliwo abatasobodde kuweerera baana baabwe nga batudde waka ate nga bali myaka gye gimu n'abaana bo. So tusooka kwebaza Katonda nti ezimu achievements tetuziraba oba tetuziwa recognition olw'ensonga nti size tubeera tukola ki tubeera twagala, naye n'ebyo nabyo tubisiime nti wadde nabadde njagala kiri saasobodde kituukako naye ate kino nakoze ki nakituuseeko. Ate ffe abakkiriza tulina enjogera egamba nti Mukama takeera ate era takola ki takeerewa. Akaseera ako Mukama mwakuweeredde ekyo mwabeera asazeewo kikuwera. Mukama mwamusabira okukuwa kiri nekiri n'atabikuwa, alina kyakuwadde ng'akizula nti mu kaseera ako kye kikugyamu. Akaseera k'okukuwa kiri ky'oyagala bwe kanaatuuka ajja kikuwa. Akizudde nga talina kikuwa lwaleero alina kikuwa nkya. Akizudde nga talina kikuwa mwezi guno alina kikuwa mwezi gujja. Ontegedde Katonda yamanyiddirwa alina okutuwa na kiki alina okutuwa. So siffe wadde naffe tuba nebitukola ki nebyetwagala, naye byonna tubirekera Mukama yasalawo, era tumwebaza nti Mukama wadde nayagala kino naye ompadde kino. Waliwo akayimba ka mukulu wange Joseph Segawo, nandeguze ku kawunda empya singa kiwummula ebimpa kiwummulo ye Katonda. Okitegeera nti byonna twandibyagadde naye singa oyo kabigaba abituwa. Ayinza obutatuwa bye twagala naye n'atuwa ebyo bye tulina okufuna, era bwe tunejjamu okwemulugunya osanga n'ebyo bye twagala oba bye tuyayaanira okutuukako tujja bituukako. Katonda yamanyi lwaki atuwadde ekyo. Katonda yamanyi lwaki wadde twagala kusula mu nnyumba zibbangalo akyatuwadde buno obuyumba bwaffe obutonotono bisenge 2 n'eddiiro, abalenzi n'abawala bakyasula wamu. Yamanyi lwaki akyakola ki akyatuwadde ekyo. Mu kaseera kali akatuufu ak'okutuwa ebinene era ajja kubituwa kubanga n'ebino ebitono yabituwadde. So tuleme kwemulugunya buli kaseera, tuli yaddeyaddeko, tuli omulimu nagufuna naye ekituufu sente ze bampa nki kiwulikika, era Mukama omwebaza omusaba bakukyusize kasaala, naye wakati ng'osaba Mukama okukyusiza ku musaala nga tonnaba kumusaba sooka omwebaze nti ogwo omulimu gw'osaba okwongerezaako omusaala gwe yagukola, kubanga bangi be wasoma nabo nga bakyali ba jobless. Kampala akoze ki akyaganye okuva lwe wayingira ekibuga byakupangirira. Kituufu tubasabe Mukama atugondeze obulamu, naffe Kampala atwanguyire nga bwayanguyidde abalala, naye era tusabe Mukama okubanga asobola okutujja mu kyalo n'atuyingiza ekibuga, kubanga bangi abakyakola ki abakyali mu kyalo. Twagenda ku kyeyo visa twagifuna, naye ekyeyo gye twagenda amazima bye twasubirayo si bye bikola ki. Kituufu Mukama tumusaba atugondeze obulamu, naye tusooke kumwebaza okubanga eyo yatutuusizaayo. Byonna mu byonna tukuze, naye bwe twegeraageranya achievements zaffe tizenkana na myaka, tutuuse n'okuwalirizibwa okulimba obukulu bwaffe, kubanga bwe tugamba abantu nti tuli ba myaka 35 tuli ba myaka 45 tebabiwulira. Lwaki? Kubanga bye tuli bifaanana myaka 21. Kyetuva waakiri nga tulaba nti 21 tujja kuswala, kyetuva tubagamba nti tulina 20 waakiri mutuvumireko naye nga tubagambye nti tuyina 4 oba 35, kubanga bye tuli
oba bye tutuuseeko tebireflecting nga tebyogera myaka gyaffe. Bye tutuuseeko byogera myaka 18, bye tutuuseeko byogera mwana atandika butandisi kuyiriba nsi eyakava ku university oba eyakava mu siniya y'omukaaga. Oyingirana naye wakati mu mbeera eyo gamba nti Mukama, emyaka ndaba ng'eginsala tegirina kusala kubanga okyali muki mulamu. Akaseera kagenda kujja tugenda kutaggulukuka muganda wange. Embeera etunyiza okumala emyaka, embeera eyatunyiga okuva ku bakadde baffe, embeera eyatunyiga okuva ku b'eŋŋanda mwe twakulira gigenda kubeera myezi. Buli kye tutalowoozaako kigenda kweggula, buli kye tutasuubira kutuukako tugenda kukituukako, buli kye tutasuubira kufuna Mukama agenda kituuka. Tuligamba nti Mukama wali luddawa, naye alitulaga ensonga lwaki yalwawo okutuwa ebyo byatuwadde oba byanaaba atuwadde. Yalina ensonga lwaki akyatukuumye bw'ati. Tetujja kuggwamu ssuubi okutuusa nga tufudde, naye nga tukyasa, nga tukyatambula, nga tukyalya, ng'enjala ekyatuluma, tukyalina essuubi nti bye twagala okutuukako Mukama ajja bituusaako. Ekibuuzo, yefe abasinga obukadde abatannatuukako bye twagala kutuukako? Tulina emyaka 4, tukyali mu muzigo, buli omu atusekerera. Naye ekibuuzo, yes, tulinga abali ekikeerezi, naye tewaliwo yafunira maka 45? Tewali yaguze poloti yeesooka ku myaka 5? Tewali nga Christmas yagiridde mu nnyumba ye ku myaka 55 nga ennyumba ye gy'asoose okufuna? Kitegeeza ki? Wakati nga tusigadde tuli bagumu era nga tusigadde tukola, nga tusigadde tulafubana, nga tusigadde tugoba ebiruubirirwa byaffe, nga tetunnafa, tukyalina okukkiriza nti Mukama akyali naffe. Ayina ensonga lwaki tannatuggulirawo, ayina ensonga lwaki tannatuwa ebyo byayagala bye tulina bye tumusaba kutuwa. Twandibanga Mukama aluddewo ng'agenda kutufuula byakulabirawo. Nti olaba gundi ne gundi kino yakituukako mu kaseera bwe kati ne bwe kati, nange nsobola. Gwe kyo tokirowoozaako nti yandibanga akyatukuumye bw'atyo ng'agenda kutufuula byakulabirako, agenda tufuula akalala. Kubanga n'oyo yabifunye ku myaka 3 nga gwe oyina 35 si yakedde nnyo, waliwo abaabifuna ku 25. 2025 gubeere mwaka gwa kukkiriza. Wakati nga tulajjanira omutonzi ne byatukoledde emabega tubimwebaze, nga n'ekisookera ddala kwe kuba nti atuwadde obulamu. Ebyo tubimwebalize. Abantu bafudde, abantu bagenze, naye Mukama akyatuwaddeyo omukisa. Tukkiriza nti alina ensonga lwaki obugwo omukisa agutuwadde. Tukkiriza nti guno mwaka gwaffe. Ndaba abantu bangi nga bateekako Olugonvu must shine, Swan so must shine, Coco must shine, Amot must shine, ndaba nnyo King Saha must shine. Guno omwaka naffe tuli mu kugamba nti Lugonvu must shine. Kitandikira kuffe, kitandikira ku linnya lyo. Wakati ng'olangirira okushayininga ku bantu abalala, wali weerangiriddeko okushayininga? Oba gw'olowooza abalabe balina okushayininga? Yes, kituufu okwagaliza, naye nga naawe okola ki? They must shine, naye naawe weerangirireko nti 2025 mwaka gw'okushayininga. Nange neerangirirako obuwanguzi, naawe weerangirireko obuwanguzi nti 2025 mwaka gwo. 2025 tukkiriza nti Mukama agenda tukwasa ku ebyo bye tutakwatangako mu bulamu bwaffe. Mukama tukwasa ku mutwalo gwe twali tukutteko abeera atuwadde, naye tekiba kyamagero kubanga yakitukolera dda. Tukkiriza nti 2025 agenda tukwasa ku ebyo bye tutakwatangako. Agenda tukwasa ku passport ezitayingiranga mu famire zaffe, agenda tukwasa ku visa ezitayingiranga mu famire zaffe. Buli omu agenda kujja ewaffe nga azze kulaba ku visa ey'e Canada efaanana etya nga ffe tugirina. Buli omu agenda kujja nga azze kulaba visa ey'e Bungereza efaanana etya nga gwe wekka agirina mu famire. Buli omu agenda kujja okulaba visa ya America efaanana etya nga gwagirina mu famire yamu. Oyina ekintu Mukama kyagenda okukolera nga mbooluganda lwo gwasoose okukifuna.
nange simanyi ki naye byombirangiriranga nange mbyerangirirako nti Mukama abeeko ekintu kyankolera nga mu booluganda lwange nze nsoose okukifuna. 2025 mwaka gwaffe kubanga waliwo bakoledde 2024 2025 alina bagenda okukolera abalala. Mu bagenda okukolera abalala obamanyi? Nze omulala omumanyi? Agenda tukolera gwandaba agenda kukolera nga nange bwagenda okunkolera. Twerangirireko okushayininga kwaffe. Ebisigadde Mukama ajja kutusaliramu. Tetulina nsobe gye twamukola okubanga byawadde abalala tabituwadde. Ensonga ebaddewo eri emu. Atwagala nnyo, akimanyi tetuyina mululu. Yatugamba mulindeko mmala okujjawo bano nammwe nzija okubawa ekinene. Ontegedde? Naffe ajja okutuwa ekinene. Omwaka gwe yalangirira okujjiramu nkakasa nti gwe guno. Era tumulindiridde. Togwa musuubi. Tebadde ensobi 2025 2024 obutabifuna. Katonda akola ensobi? Takeera kibi. Mukama takeera? Atira takeera. Omwaka gwaffe gwe guliwa? Gwe guli. Nyina okukkiriza. Beera n'okukkiriza. Nga toneemulugunya mwebaze kubanga alina byakuwadde.